ngandi kuchimu singa bampita singa bampita ne ngandi kulaba filimu nenge birozo biri katandalo nanga kati oli olaba filimu zengenda kweba kanze ka ngamba okay kanze je tuweba ke ne numba kama simanje naja respect je nalimpa muwalo no because abakazi ntero ba respect ne ate kuno chasuka respect yali amanyi nyo kuganga ntano mutandika yali ayimiridde nga yaideda nange nga nayideda nga just tuvulako just kunyiga kapesa bitandike we namusembera mu buliri awo natandika okubanga afunyemu akawewo nenga obudde bwali nomo tebuli mu yadde gama nti oba mpewo obaki natandika okuga nze mpulira n'empewo semberero nenga kati baba wano tesina kwetaaga kungamba kiddako okwali ng'okusembera yali romansi ntandika romansi ng'omuna Kampala wange site boni wange sabula nendomansinga eddakiika nga ziizo 15 plus romansi eri supa nentandika okuloginga munda nesoka nemulya mpola nga bwe nkola ekyamuyisa kuba nali muyise kuyonkako kati bwe nateekamu munda nga ndoginze ini zulubada nga ali munda ntandika okuteekayo mpola nga wenyonkayonkako ne boy oyo mwana yayina ekifuba nga si kinene kiri awo ekityo medium ate abaali bamuzannya nga bamanyi ozannya kubanga ngekifuba kikyali ku muzuuli nsoka nempomerwa ekifuba ngeno bwengira naye omanyi okazawa etadda kikanga abiri okusinzira engeri omuntu gy'aba asikinamwe nawe kuleetera okwongeza kapeesi katika speedi k'okusikinawe kayingirawo nga keeyongeddemu nga boy wano nina okuleeta eri embalaasi eyakolamu nendyokansabula omwana kati buzibu bwe bwali lwakuba simanyi obaaba omunju baawulire munju nnene kuba like ennyumba ennene yalinga lwakuba simanyi bintu byakupima meters nti oba meters bwe zityo okuva ku nju yange okudda ku nnene kuba yali kumpi n'oluggya naye ngeri ku lusalosalo kati supidi embalaasi ey'amaanyi kasa yayingirawo omwana n'atandika ng'ate alinganga gwe bakola ki gwe bajjako ebigere bandulu alinganga akubira abazira imean abagole nenga kati kayongeza ndowooza simanyi oba nzina gye nakozesa yamuleetera okubuuka ku buliri kati kasa yayongezaamu kasupiidi k'emiranga nange nemanya nti kati wanala kayagala vibe yaki yawaggulura kyenali mmanyi nga nzimanyi nti omuntu kasa ayongeza nga naawe oyongeza bwakendeeza nga naawe okendeeza kati ono ye yayongezanga bwongezi nange nensubbala z'omugongo nensabula ngenda okulaba oba yakikola atya ga mazima nakati nkyakyewuunya mbanga ajjayo bwe nti nga nteekayo oba nakoona ku ki naagira bwanansindika eri nvaako nenga kiki nasooka naabuka ku buliri awo mangu naabaka obugoye bwe nemuga obadde ki nze ndekandeka tonziramu obudde nobuzinga musaawa musanvu naagala waggulewo ngenda nemuga kati ogenda wa saawa zino omusanvu ndeka yajja saawa zaali zigenda mu ssatu nesooka netulaba firimu yasooka yasaawa nga namba kati ene gye twazaamu awo teyaggwako yadde otuuka wakati kiraka zaalinga saawa ttaano mukugwamuawoate kati saawa bbiri yali tandaze nti amaze nange nkyayina power zaali tezinawera bbiri actually kuba waliwo obudde bwe twamala mu buliri awo nga tanaba kuŋŋamba nti empewo simanyi agiwulira newabeerawo awo biki kakati awo namukuba embooko n'agisindika n'egweri nanvamu naabuka katandaalo naabaka obugoye bwawo mangu awo nenga nze ŋŋenda sigenda kusula na wano nemugamu naye ofaaky obudde bwazibye edda nedda sigenda kusula gwe deemu yangamba oba tomperekera ŋŋenda kwewerekera nzire waka nenga ti kati omwana wabaeriyo nagamba eri abaana abasalawo kati simanyi oba bazadde be yali abafuga atya because ebiseera ebisinga abawala abatera kusula mu nyumba z'abakadde baabwe naye nti ebiseera ebisinga taata waba taliiwo maama kimwanguyira omuwala okumukonfensinganga nakola kyayagala so kati mami we yali dadi waabwe yali taliiwo ngaabeera na mami so nemuwerekera nenga mubuuza mazima ddala kati kiki ekikuleteddeo okubuuka ndeka tanyega
Ninga tengeri jetu agenda mwe. Sina ganzita. Mungeri jetu jena mwe rekera munga. Ngolaba owerekera omuntu kitufunga. Ali mukwano nawe. Nene nebuza kati. Chiche cha muletera okukola ki okubu okunsindikeri ne muvamu. Kati gwe ensobi je wakola anti buli tuli ayongezanga. Nanga oyongeza. Yali ensobi ki? Yali ensobi. Mwe musiba muntu somesa. Ndiche. Omukazi wobo muzina. Gendera kunsiki na jasiki na kati nze wembaze kenya speeding bango endi nze omukazi bwasiki ne mpola muzine mpola bwayongeza speed yongeza amuka speed bwayongereza speed yongeza vibe kakati na yeye yakolanga bwati nganze bwayongeza ka speed ngalange nyongeza vibe ne simanyi oba je bayita gistri oba bajita gisport oba enje kiraka oba najikona ko ndi najikona ko bubi ate bubi batya Bojiko nako mungunje ya supidi. Ine ngeri jechuka eruma. Kati obuzibu bwali bwani. Yero wachia yongeza nga supidi. Mwali mwemwe mwembi. Kati olo wadamu mwulaba. Nadamu mwulaba ni ee baba. Okumupepeza okudamu okumpa kunyamuga. Ngoinzo gamba mpeleleza virgini garu. Wadamu na kuwa. Yadamu na mpo kutali gumobe vili. Kati kulino te yadda mukuduka. Ala nanti chichina gambye. Ntinda kanali mulabanga siteboni. Nenga yali achali yali tanaba kuzina kunyinyi. Chitegeza walina muyiga buyizi. Eh? Waina kuyiga buyizi. Chaka kunato waina kuyiga. Nenga bibi yadda munanyongerako. Ne twezina zinyawo emirundi ejiwelera ko ddala. Ne nange guli era ntero kisera wembanjo gerako na he. Nenga ne kwesoko linde ko nakule waduka ku kitanda wali otegeza aji. Damuti. Ziba nseko. mzaleo ka baby. Anyway. Ewa mamure ya amanyi. Mamure ya amanyi. Kupa, mbiluo chiju kila mumu kwa nukuda. Waruna zi ka baby girl, ba baby boy. No gagu, mama o kare. Mulimu blozo. Mga kare mama o one day abuka kwa kuchitanda. Amanyi mbele. Actually, baby senga. Kale ndo za chukwede tusivula vantu pafe. Wanda ewa mikuano. Mchiteke decho wadia. Umana ya kupa mune gundi na abuka kuchitanda. Chee uunyesa. Atenga mlambulu. Abantu bajja kusabe namba wano kansirike no sirika. Nenga mamikwana abachala enamba yange 0705 76 7063. 0705 76 7063. Mubere bulungi mwelaba.